tuli ku lifestyle mwe tugoberera 0788 84 7595 Rose Constructions tunonyerezeko yokuyambe kusonga za renovation kuba plan nebirale byetagiso kulongosa ennyumba yo ono bamuita Carlo Uganda nkutumiddeko Agnes Masen nkutumiddeko Monica Violet Monica Violta nawe nkulamusiza ababera kuno ne bakubuza ko munange nawe Aneti Sara na Romance banji basimye nyo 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 Priscilla Karunji Heleni Gam oliotia Zusha the Queen Naira muri banji so abamalayo so be abantu bafe ndine Calvin Rich kanya ngabulijo muri kwanga moyo budde ne mutugoberera tubera ku lifestyle Calvin nkwaniriza nate kale sema ndi musanyufu byansuso abantu bafa abatu obudde ne batulaba ne batwala byetuogera nti bya makuru kubanga banga nti bibazimba omwana yangambi nampo bujulize nangamba nze buchango tandika kuogera bwansi be kucheyo singa navako da so webali nyokola chamanyo kutwala ensonga za fenti za makuru atene uziza munda mugwe nezikola ebikuru okay kakati Calvin leo tukenda katugende ko mpola mpola bizili questions zingasa tugenda kuitamu nengo tunyonyolerako yes. Coronavirus wajitegede ko senyiga afuze senyiga China nawe deko anazo sasa nyema wanga genja olo omuntu afalie bweru yandia gadi kufuna kuchigambo cho about coronavirus tumulile kuna wedeko vigamo mbu Amerika inesi gende ruwa ata ime mbibela wakati Amerika yo irwanye nyo kulaba antie superpower uchulia bulungi iganya buli nsi yonna ya gala okwete kakudala liayo uchulia bulungi fena tubade tuchimanyi nti China yemu kunsi kati ezamanyi zina katale nga kati ebintu byetukoze sabya China olwawo kulaba ekyachi Tocha ina uja cha Amerika. Uchulia bulungi. Kati na Amerika koze sabia China. Umumerika ndawoza. Boya tunuli densongenu. Na ala banti omuntu ona agenze nyo. Tacha inza kuwa kulantalo kuza sematalo ngabwe cha alinga. Na gama antikampite wana. Fenga abatunuli wala. Abatunuli na maulide. Wabula ntutunuli le chidi ya mabega wa maulide. Tuchimanyi bulungi ntutunulutalo wa mfuna. Katulwalero economic war. Katulwalero bana Uganda bonna nensi zonna tezikya agenda China kusubula. Gwo owulira virus eyo nogenda yo. Ogononje otulumbo otwala sente okukola business ozobulwadde. So feruno tulabanga lutalo lwa byanfuna. Na yatera njagala okwogera n'abana Uganda bali side yao. Nabalabye bakubira omulanga government yako. Ne ulaba ne government ye China. Ekyakiro kikyagire miengo kubira ya Uganda ndulu so bana mauli ebo naba bi politicizing no kufula embere yo ntere mye Uganda. Okay. Bali abantu bali mu China. Sisubira nti obulwaddo obo bayinza okubutreatinga mu China ne balvuleka mba na Uganda. Tugumikirize muko. Bali bana Uganda. Obulwaddo ne dagali kyabuze. Likyabuze kati Uganda yegenda okubanga evufuna. Tebanonya mu bantu ntondo. Tumanye bisoboka bwetuba tuchaine biuka wano mukasoli wafe enzige atetweteke ku corona sima atulonya ku misatu sima namaje ku mibiri so nsaba nyo bana maulire ne bana Uganda bono kubera abakakamu atetumanye nensonga ze tusobola kutayiza ngafe ocholera bulungi China bwo bulwadde buno je buli bana Uganda baba balanga abantu abali mu nsezo era baba baturatinga bajja bawa medication ibonna okyulira bulungi so bana Uganda banafa abali yao betaaga kusabira ate nange mbasaba nti musigale yeyo temujeno olwokutaasa eggwanga baga basigale wali olwadde oyinza okujja n'akawuka n'obonereza Uganda yonna kulevo ya followers nga watu kutonda kulu mtu miza fama meka kuba kulevo ya fenga bomanyi ndi Uganda kubecha ina mbanga ya mwezi bali ya satu mwengu mimeka singa kutuika mwana mwezi gumu uchimanyi ndi ogenda kuta Uganda yonna sobera nechisa manya ensi yo jagale okay. Sigale China. Sigale China. China ija kuvumbula eddagala. Era batandise dda amalwaliro gata. Amalwaliro gata buse. Fetuli eno tubasabira. Tukola sala. Tusaba. Tusaba tewetaga kuddeno. Bera yeyo. Abade wakomyeo. Tuwa kwadde kukisaba wiki sibiri. Ngatibana lingi nawo. Ati wabagambye. Buli yavudde China nga muna Uganda banga mu China. Bojja mu Uganda soka na mara wiki sibiri ngoli mu nkambi tukuterese tukebere wadada boka rote. Echo bakola moyo gwa gwanga. Kubanga ngabwo omanyi Uganda yaffe.
ngabo ojitegera kuba ine sita yetaga kati kunyonyolamu wa urado mchana ukabira msawe msawe ochiulira so bonaja na akauka ako wano ugenda kubuntu bonereza muganda wafe tusabanga bwe tukusabira tuyambe obere China todukayo osanga Dubai sigara Dubai nebo kusanga Dubai nywera manyanti okola moyo gwa gwanga kobelio nyanya beje olibumala je bulibumala ne ola bakaba nebo bona jawano ochiwea bulungi ninga fa balengerere wa tuchimenti olutalo lwabyanfuna America yagala kufufu Gaza China kuboka ti abasubuzi ne bacha asubula yo kati bagenda kunonya katale walala nabade ndi kumukutuka yego ngo baita CGTN ngana ba stroke market stock exchange yonanga bichimuchi good eh kibadde kibadde kitumbude China bya busubuzi sobo boji kuba mu ngeri eyo oboje sudde walai kibinyo kati naku ntono nyo teri musubuzi wo mwo wina agenda China Fright is onaza asaziddwa mu fengaba saja batava kunyonyi. Buli mwaloza kimu. Ngende yo ndwalo bulwadde, ngende yo mveyo no bulwadde. So, fe kino twakirabye nti America che yabaze yakubye China wachi. Awafu. Ereja kusigalanga e superpower. Egena munyega. Kuba icho che rwanirira. Kuba ndi abade manyo bode edagajeriri. Nenge lokulire gulonga bagamba. Bachali igabulizi. Banyiza no butalifuna kubanga basajja ke babala. China. Ibadde genda kubera superpower nga no mu America akopayo ati abudo ne biyegana andi bagenze bagamba to edagala kele ganye abantu mbatte busi buli abuli eh ne kati echo chona che bakoze ndedaga newe bana bafuna olede batadde wentisa kati teri muntu agenda China kujja mu kwesiga China kujja yochi bya maguzi ekisula China era mu banga tono nyo China tujja kujira bange eliwo nga ne Uganda gisinge nanga ate kisoboka yazime dwali ya first sina 5 star 7 star munako muenda munako muenda eh ne kati nafe tugenda katebo ligwe gwe bobo tusha ku no sigalango ogwoja chigo fetu yinzo kuita ko tomane nane nzige za bale nzige mwaga menzige jezi tuko tuko atere nzige nyewe business ya ba kuno Kuna mwaso. Abalo. Kwanga buli business zabo binyo. Anyway, Calvin, songa rujita kede bulunji nyo ya coronavirus. Era muna Uganda muna fino sayi. Angere kwe. Eh, we. We kume atebera no moyo gwe gwanga sigali China. Tujja. Kubate tumanyo bagwa buleta. Tubalirire omanye bwe tuenkana. Olaba tule mwanzige. Ne kati ateye ensongere myensi nga China. Okay. Kakati butwa tuvudao. Omwana no Monica Violta yabuziza nnyo ku nsonga y'okusasula n'agamba nti Jordan babasala nnyo omusaala n'agamba nti mwina nti musa kubayamba komwe nga bali mu industry y'okufuna y'emirimu wakati guno mbadde nga nabako shoni nti onera bikeri serious anyway kazo kemalubanga asibulamu tujiddire nze wa Emmanuel mwe banyo kwanga mutugoberera tuchali kugana na lifestyle Calvin waliwe ensonga nnene ey'omusaala Mwana gani tibawa sala nyo senti. Gaba sindika. Echisoka gaba sindika. Echo kuineze bafu na mbutono. Echo kusatu. Na abu uzanti. Temusobola mwingaba yuwera. Kukula negotiations za wano nebongela kumsala. So, ensonga jengendo kusoka ko. Yeyo kusala abana sente gaba sindika. Sente zina abana baga mbanti. Bwebaba sindika sente. Bazi sala nyo. Ne waliwe bintu winji. Bibata manyi kusonga ya sente. Omuntu bwava wano baba bamugambye nti agenda kufuna nusu lwenda okiwulira bulungi nusu lwenda olwenda luno tezitegeezangako mitwalo kyenda eze Saudi Arabia oba gyoli olwenda luno bwoba oluziza mu ze Uganda nga zivudde mu ze Saudi lubaamu emitwalo kinaana mu musanvu mu etaano mu mukaaga okusinziira ku exchange rate Webera. Soka jyo mwana bwe bawabosi we nusu lwenda nga bwalumusa sudo musala. Na mugamba zinsindikire Uganda. Bwe basalako bwe bazichusa ne zida muze Uganda ne zifuke mitwalo kinana mu musambo bambu kinana mu mukago bakinana mu etano. Abasindise ne bajja ko costs zaabwe. Ezokukola omulimu ogwo gw'okusindika charges nasigaza mitwalo kinana. Bwe bosindikide wabeyi nga wasala 10 nosigaze mitwalo 7. Kati umwana agamba bansaze sente sibitegeera nenga sente atachebera bile nyo ye exchange rate yeno ochoya atabamanya jibala tebamanyi jibala ochoya kubanga yo mwana abala lwenda ntirwenda
nsindise mitwalo chenda. Okay. Ochulira bulungi. Mm. Nenga olwendo olwo ebiseera ebisinga lutegeeza mitwalo 85, 86, 87 okusinzira ku exchange rate nga bwe beyimiridde olunaku olwo. Mm. Kati ensobi endala eri wano abasindika sende bagenda ne basindikira mu bifo eby'ebbeeyi. Mm. Western Union tujimaina abagagga bagitya. Okay. Nene weesanga ng'olijja amanyi era gyateekako sende z'omwana okutuuka e Uganda. Okay. Naye nga bagikyajinga kasende akakola ki? Akawerako. Kati omwana olw'okuba tamanyi exchange rate yono sende bwe zibadde, nono naye n'asindika ne basalako n'afuna nsanvu. Nagamba nti gavumenti etubye sente eno togirabanga. Kumbe biri awo makati yawo. Biri awo exchange rate. Ate Kamari yako. Ebiseera ebisinga buli wogenda okusindikira waliwo exchange rate yawo. Ukimanyi nti exchange rate ya dola ya banki ezimu zonna tefaanagana. Tefaanagana. Kati ne baana abasindika sente zino buli omu alina exchange rate ye. Kakati we njagala okumanyira. Mm. Abaana soko bayo ku magezi. Mm. Shortest way. Mm. Sente bazisenga makubo ki. Agaleta agata bateme nnyo. Makubo agatagenda kubatema nnyo. Actually kino kye njagala okusooka okubagamba. Mm. Amakubo agali safe. Mm. Sente zo wadde baziteme naye nga zikoze ki? Zituuse. Okiwulira bulungi. Abantu soko omanye exchange rate ebadde ku mmeka. Bosi wo bw'asindika sente aleeta akapapula. Kaliko sente zaasindise kuliko exchange rate. Kwata exchange rate yeyo obee badde ku 1 oba 9.5. Jikubize emu times sente ze wamuwadde zezeze Uganda. Omanye nti waasindikidde rate ebadde ku 9.3 bwe muwadde olwenda bampadde mitwalo 83. Kati mitwalo 83 era kapapula ako bw'okatunuulira kuliko sente wano wansi ezisindise. Charge. And tax kabera kawo. Ne baganti basindikide oba 10 oba 10 oba 5 oba 3 kubanga sente zonna bozo sindika no muendo gwazo kasto sindika sente okuva kuemu paka ku 10 baina sente ze basala ndala atavude ku 10 paka ku 10 bili oba ku 15 baina ndala ze bakola ki ze basala so charges okusindika sente zigenda kufaanagana ngera bola bano bwetukozesa mobile money nti asindise omutwalo tebamusala kyekimu nga gwe bwosindise meka abiri wabiri akasende kekola ki keyongeramu neri bwe kigenda okubeera. Okay. Na ye kibeere kya makulu na kya kutegeera gyoli nti bosi obwa basindise sente soko obuze yasindikide ku exchange rate ki. Omwendo gwa sente gwebere gula kuolu. Gwebere gula kuolu. Kwa alo sente rozike nyo. Mm. Nezagano kuingile mitwalo nsanvu. Kuchulira bulungi. Oruenda rwe Saudi Arabia techitegeza nko mitwalo chenda cha Uganda. Oruenda exchange rate yechuka. Oruenda ze sente zeri. Nete chitegeza nkonti zili mitwalo chenda za Uganda. Osofuna oruenda ngeno genda funa chinana. Chinana. Orusi nezambuka nezisuka mungo jafuna ruenda mitwalo chenda mwetano. Zambuka nezikiria. Zambuka nezikiria. Which is very common. Kati waluwa abana benda bebisele bisinga. Mm. Calvin Kayanja nze bosi wange na muadaka kakadekamu. Neja atuse mitwalo chinane je Uganda. Chulia bulungi. Mm. Yes, wamu wadegwe choo itaka kadekamu. Rukumi lweri. Nete kaba angakuka kadekamu wake Uganda. Orukumi lweri. Duconverting an exchange rate omanyenti ya Uganda zinzo okubamu mitwalo chenda nga mwetamu. Tewabe rapudete duk forex bureau. Tewabe rapudete ne internet bajirina. Hey, genda ku Google searching exchange rate. Omanye sene mekazo sene. Saudi riyalo, Omani riyalo, wakata riyalo to Ugandan shillings. Atono wabera ku WhatsApp. Mufe yonyo kumanye bitambula hizo. Sente za mwe genda ku Google bulichimuje chiyote kambu tesi. Uganda shillings to Saudi. Okay. Oruenda lunorenina tugundi. Google update inge biti obulidachi kei. Bulidachi kere kuwa kiria updates. Nete mafayo kumanya. Kati abana chebali green about chebatamanyi. Mm. Nti sente zino zina exchange rate. Kwezichukira. Yalo wazanti mwembano urukumirwe Saudi kiria touch kaba kakade. Neda. Sentezo wazichu samu zika obo kweyongira. Zisogoro kukapaka kumitwalo chenda. Kuba singa bayigo kubala sentezi. Eee. Asoro kupima adretis kweziri nyide. Yalo sente riwa guru. Wale riwansi. Wale riwansi kanzireke. Kumanga zichu ukana. Mm. Ate. Kati wali wona ababali mbali mbanti kozesa chino kozesa chiri. Necho na chuchifuki davano buzibu. Tukoze mawanga gaba wala buwe banga dene. Tetu sindi kisebe vye mwogere la vye mwogamba bantu.
Kubanga era ne bwe nacho ogerako anegenda kufuuka ki? Mbozi katika nti leke sigenda kyogerako. So sindikira awo nawo sindikide. Oka kasanti zeze atuka. Zinatuka eka. Ngate zigenda mara naku nyamu kubo. Ngate ne bazadde bote bagenda kunonya banke yo wasindikide ngate bajiraba. Baitsonda kubanya hey. Inaguni ze my company zeze mugenda branch mu kibuga. Muchi mu kibuga. Ngo inogenda. Woka wo inogenda. Ochegera bungere ndaje manyi ne bwange wali hey. Ba company nabe zindikase. Hey. So manya nti akasendeka nkasindikide wano wali ne linya we wati ne bona agenda wa wali wo branches na ma office gakola ki we gali wano. Na yaba ntumpuli yaba bagamba gamba ebintu ntu sindi sachi noro kubo ya galo kusavinga. Difference inzo kube langa ya mutuwalo. Na uja kufirwa sentezo na. Kwa ya galo kusavinga mutuwalo waja kuri asa. Sentezo na. Atena uku nyonyola haba wala bubi na hivi mesa divi ya mwepi ya vio kusindike sende. Sicha angu no mwono na ugumu. Tebabi manyi. Uchuli ya bulunji. Tebabi manyi. Okay. Kati wanotuli na mobile money. Okugamba omuntu mobile money buli omwachi manyi. Ne kati gwereta yechi pia bino simanyi gundi gundi. Tebabi manya aba walabu. So kakasa anti omanya sente zino gwa bazitegeera. Okay. Mm. Sibula abantu bafe. Kale. Ne yanziza nnyo mwebale okumpa obudde. Ate era mbasaba busabi. Byenjogedde gye muli bibiri ebyamakulu. Mukubirize abantu okuyita mu companies. Ate era muvumirire n'ekikukusa abantu. Mubeereyo nga muli banywevu. Musobole okwekulaakulanya. Wana Uganda wocha, era muliro. Bera yo, joli kola. Ebizibu byosanga solution yereme kuba kudda waka. Saba Katonda, atera urwane, okutere ereza, urwani la kumulimu. Solution ibona urwana ne mukama wobo ya sizabintu. No government, njagala kudda Uganda. Labo natu ukawa na witch age, ngomazo kuvamu mpeo yenyonyi, ogenda kujuli lirwa kudda yojova. So munywere, atera urwani le kumulimu. Mbaga liza mmele mbe, umuka mabele namu. Oye Calvin Rich Kayanja, mubire nyumera.